Musanyu Gerere, Ssaabasajja Kabaka wa Buganda akomyewo ku butaka era nga abataka bamwaniriza mu ssanyu ery'enjawulo bw'abadde akomyewo Ssaabasajja Kabaka waffe omulungi Ronald Muwenda Mutebi II akomyewo ku butaka addemu atambuze emirimu egy'Obwakabaka bwe. Kabaka waffe tumumisinze nnyo, Kabaka waffe tukaabye nnyo nga bambi tubuuza wa Kabaka waffe gy'ali naye nga tetumulabako. Naye kale kituzzaamu amaanyi bwe tulaba nga Kabaka waffe akomyewo, banange kituddizaamu ddala amaanyi. Twebaza Katonda. Twebaza Katonda okutukwatirako n'atusobozesa ate tusobole okufuna chance endala okuddamu okulaba Kabaka waffe ng'ali mulamu. Abamu amaanyi gabadde gatuweddemu, abamu ebigambo tubadde tetukyalina bye tuwogera, wabula nga tutunula butunuzi bunnaku nga tusula ku tebuukye tulinda amawulire. Ne Mukama atukoze bulungi nti kaakati Kabaka waffe akomyewo. Saba Mukama amuyambe amusobozese atuweeyo chance awulire ku birowoozo bya Bannayuganda, kubanga waliwo okuyaayaana okugenda maaso lw'abantu abamu abandisaanye okuwummuzibwa. Naye Mukama ebirala wonna wamu kigenda kubeera mu square mita emitwalo ebiri zonna nga zakukolerako, byonna nga byakukolerako emirimu egikulaakulanya abataka. Lwaki tukola ebintu bino byonna? Ebintu bino byonna tubikola kubanga twetaaga okunyweza omutaka. Omutaka bw'ataanywere Buganda ejja kuyuuga. Omutaka anywedde ajja kunyweza ki? Buganda. So buli kye tugenda era kyonna twagala kunyweza ki? Kunyweza mutaka, kubanga omutaka muntu mukulu nnyo wano mu Buganda. Waseseetuka kumpi ne Buganda ebanga ekola ki? Eseseetuka. Nolwekyo tukyetaaga nnyo. Twabalirira ku kizimbe kino nti bwe kinaabanga ddala kiwedde nga kituddewo, tujja kwetaaga ensimbi obuwumbi 5,300 n'obukadde 200 okukiteekawo. Sente zino tuzirina naye tumanyi nti bazzukulu baffe bakola ki? Bazirina era basobole otudduukirira okulaba nga ekizimbe kino kikola ki? Kiyimirirawo. Era tulina essuubi nti ekizimbe kino kijja kugenda mu maaso era kijja kuyimirirawo, kubanga kati enteekateeka zonna ezeetaagisa kumpi zikoze ki? Ziwedde. Baingenia baffe tebatudde, tebeebase, buli kimu bakitadde ku mmeeza. Nolwekyo mu bbanga si ddene nnyo abazzukulu tubategeeza nti tujja kubayita bajje batukwatizeeko okulaba nti omulimu guno ogw'ekizimbe kino gukola ki? Guyimirirawo. Twetaaga ebintu bingi bassebo ne bannyabo. Ensi yaffe yaseeseetuka nnyo, ensi yaffe yagwa. Bonna abagizzaawo tulina okukola ebintu eby'enjawulo, tulina okukola ebintu ebitali bya bulijjo. Buganda bweneba yakola ki? Bweneba yakuddawo. Ekyo abazzukulu balina okukirowoozaako n'okulaba nti ddala tukwatira wamu ogenda mu maaso. Bannaffe bannaddiini abajja wano emyaka nga 15 emabega teginabaya na 15 naye obatunuulira nga balina obusozi obujjuddeko ebizimbe isabuisa maaso zewali, olaba olusozi olwo lujjuddeko bizimbe bya bannaddiini. Isa amaaso dde wano, olusozi olwo lujjuddeko bizimbe byaki? Bya bannaddiini. Isa amaaso dde wano ensambya, otambula okudde eggaba paka okudde eri, kujjuddeko bizimbe byaki? Bya bannaddiini. Saate n'ekibuli n'ewalala yonna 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 yonna, naye ffe ababaddeyo emyaka 8 tuli ludda wa? Newankubadde twakufuna obutabanguko nga bwe bwabeera, newankubadde ensi yaffe, naye tuli ludda. Tulina okunoonya amaanyi okulaba naffe tukola ki? Tubeerawo, tugenda mu maaso. Ekyo bwe tutakikole ensi yaffe ejja kuggwaawo. Bweneggwaawo ekidiira nze naawe obeera okiraba nga okimanyi. Nolwekyo twagala okukubira omulanga buli muntu yenna alumirirwa okubeerawo kwa Buganda waffe. Buganda okuddawo, Buganda okusigala nga y'amaanyi n'okufuna amaanyi agasinga kugeerina olwaleero. Bino ebintu ebiti bye twetaaga okukola. Ate twewagire ffenna, tewali alwanyisa munne, tewali agamba nti gundi ono ali eno n'ali eno. Ffenna ekintu kya ensonga yaffe eri ki? Emu, nsi yaffe ki? Buganda. N'olwekyo tubasaba mubeere naffe.
kulaba nti kawefuono abataka kubatandise bajjajja bakulu w'obusolya tagwa butaka agenda mu maaso amaanyi gaffe gali mu mmwe bazzukulu baffe noza ekizimbe ekizimbe ekivudde naye twagala ate n'abazzukulu olwaleero okumanya abataka bano beboogerako bajjajja bebaani kubanga abantu abasinga bajjajja babeerabidde n'okumanya bajjajja baavaawa bajjajja bafaanana batya bajjajja ddala balina obuyinza basobola okwogera ensi neewulira twayagadde olwaleero tubazzeeko katono mu nnono ya Buganda okubeerawo kw'ensi yaffe Buganda eno bajajjaffe gye baabangawo efaanana bweti fenna etweyagaza fenna etuwulira nti tujyagala era twagala ebeerewo emyaka mingi naye Kabaka Kintu nga tannajja wano abataka bangi baali weebali okugeza omutaka Ssebukko kati yendugwa yafuuka bufuzi naye yendugwa naye Kintu nga tannajja wano Ssebukko yakola ki ye yaliwo waliwo omutaka Ssebukyu kakati ye Mugema omukulu w'ekika kyaki kyenkima waliwo omutaka Kitanda ye akyaliwo omukulu w'ekika kyenjaza waliwo omutaka Nankere mumanyi abamanyi ebyafaayo bya Nankere bagamba Nankere yabeera wano mu nsi eno Buganda mu mwaka gwa AD 400 AD Nankere wano yali akolaki yali waali waliwo Bakazi Lwendo kati Kasujja oli gwe mulabaawo waliwo omutaka Kiwuta kyasooka Makumbi kakati ye Kayiira gwe mulaba olwaleero waliwo Ntege Buganda Kisiri Kikadde kakati yaani ye Walusimbi oyo gwe mulabaawo waliwo ne Kiwukyeru kakati ye Mbazira abataka abo bonna Kintu yakola ki yabasangawo wano n'abataka abalala naye awo mu mwaka ngogwa 2026 abataka abaaliwo ng'otwaliddemu n'abo abajja ne Kabaka Kintu ng'omutaka Kyaddondo n'abalala baatuula ennono Magonga mu Busujju ne batandika oluse lwa Kintu oluliwo n'okutuusa leero era olutambulira ku buwangwa n'ennono era mu lutuulo olwo abataka mwe bakakasiza ensi yaffe erinnya erya Buganda ekitegeeza obumu bino byaliwo wakati wa Kabaka Kintu n'abataka bokka era bino wammanga byebimu ku byenjizo bye twakkaanyaako ne Kintu wakkaanya ekisooka Kintu abeere Kabaka waffe era abeere Ssaabataka era abeere ssentebe w'olukiiko lw'abataka olubeerera era nga mu ntumbwe ze mwe munaavanga omusika w'obwa Ssaabataka bwetuba twogera ku Kintu leero twogera ku Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri kutwogera kwani ku Kintu ekyo ekyali ennono ekyokubiri twakkaanya nti Kabaka waffe n'abalimuvaamu bonna tebaalyenga bwami abo betuyita abalangira era mu ngeri y'emu ng'abataka n'abaana baabwe wamu ne bazzukulu baabwe nabo tebeegwanyizenga kiwu ffe twakkaanya ne Kintu nti tekiriweerawo okwegwanyiza ekiwu ekiwundoza mukimanyi abasinga bamanyi Namulondo Namulondo yajja ku mulembe gwa Kabaka Mulondo naye ng'omulembe gwa Kabaka Mulondo tegunaba kutuuka entebe ya Kabaka kwe yalamuliranga kyekiwu n'olwaleero ekiwu kikola ki kikyaliwo era Kabaka okutulamula atuula ku ki ku kiwu ekyokusatu bazzukulu b'abataka nga basembeddwa bajjajjaabwe banaaweerezanga Kabaka waffe n'abataka muno mwe muli abasiige n'abaweereza bonna n'abazzukulu b'abataka abakulu baki b'obusolya ensonga eyookuna bakkaanya nti ensonga zonna ezo nnono wamu n'ezo ez'enkizi ezikwata ku nsi yaffe zinaasalibwangawo ng'abataka batudde ne Ssaabataka ekyokulabirako kyemusinga okumanya ekikyasinze okubeera ekyokumpi be bazungu okujja wano
abazungu bwe baali bajja wano Mutesa yatula naki n'abataka ne bakkiriziganya nti bayite ki abazungu yatula naki era n'ebbaluwa ekyogera bulungi tugeziganyiza naki n'abataka so ensonga enkulu ez'enkizo wano mu Buganda nga tuzikkanyiwako wakati wa ssaabataka n'abaki n'abataka ekyokutaano nti abataka ababuuka essanga banaalabanga ssaabataka oba kabaka waffe nga tebakugibwa abataka balimu emitendera egyo ne waliwo abataka betugamba nti bano babuuka ki essanga abo twakkiriziganya n'ekintu kabaka waffe nti abo banaamulabanga nga tebakoze eki tebakugiddwa ate n'abataka abatabuuka ssanga nabo banaabeeranga n'abakiise baabwe abaana abasobozesanga okutuuka wa mu lubiri okulaba kabaka waffe ebintu ebyo ebitaano n'ebirala bingi nnyo omutambulira ennono yaffe eya Buganda so okusinziirako ebyo waggulu kabaka waffe agabana n'abataka obuyinza obw'okukulembera Obuganda omuntu yenna agezaako okutaataganya enteekateeka eyo abeera yeerabidde oba nga tategeera nnono yaffe oba nga agezaako okusensetula omusingi Buganda kwe yakolerwa ennono obuyinza n'obuvunanyizibwa bw'abataka mu ggwanga lyaffe Buganda buddirira bwa ssaabataka kabaka kuba kuwisibwa kwa maanyi omuzzukulu yenna mu Buganda okweyisa mu mbeera egezaako okutyoboola obuyinza oba obuvunanyizibwa bw'abataka era kubeera kukontana kwa maanyi n'ennono yaffe abataka ebavunanyizibwa ku kukuuma n'okulungamya ennono yaffe wano mu Buganda ekyo kiri mu nnono mundagaano gye twakola n'ekintu abafuzi b'amataale bwe baayagala okufuga Buganda baakikola mu bugenderevu okunafuya kabaka n'abataka nga basembeza abaami abakkiriza okulya mu ggwanga lyaffe olukwe era abaalowooza nti baali bafuuse b'amaanyi okusinga kabaka n'abataka teri mulembe gwonna mu byafaayo bya Buganda abataka lwe baali bajeemedde kabaka yadde okumulyamu olukwe ebyokulabirako bingi tulina ekyokulabirako mu ndagaano y'olwenda abataka abamu n'endagaano y'olwenda baagaana okugikkiriza n'okukisiga nga bagamba tebasobola kuyingira mu ndagaano eyo nga kabaka abwe takola ki taliiwo awo wewaali omugano ogwali gusinga omunene eyali alowooza nti byali byakufuna awo yali alina okuyingiriramu naye abataka baagamba nedda tetuyinza kulya mu kabaka waffe buki bukwe tetusobola ekyokulabirako kabaka afu yawanga mukisiwa mu 1953 abataka baasigala wano tewali mutaka yakeera n'agamba ati nno kabaka wabataliiwo tuteekeko kabaka omuki omulamu abataka baasigala bakwatidde kabaka waabwe era ng'amanyi nti olumu kabaka waabwe alikola ki alikomawo alidda ekyokulabirawo ekyokusatu mu biseera ebyakatabaga kankaaga mu mukaaga abataka baasigala ne kabaka waabwe tebaaleetawo ddoboozi ddala ligamba nti aa kabaka ono oba agenze oba akozebwa ati kabaka tumukoze eki tumuvuddeko baasigalawo ate n'embeera ya Buganda gye yalimu wakati wa 1963 ne 1993 obwakabaka nga tebuliiwo abataka be baaliwo nga lwe lukoma Buganda kwekoze eki kwekwatidde ate n'ekisembayo juzi luno nga ebyakabaka otuzza obwakabaka nga bukomawo abataka ebaho mu mutwe mu kukomyawo bwaki obwakabaka ne leero tuddamu okukakasa bazzukulu waffe bonna gye bali ndi kikafuuwe ffe abataka okwawukana ne kabaka ssaabasajja kabaka waffe era tukiddamu nti omuntu yenna agezaako okulaga embeera bwetiri abantu waffe abawugisiddwa oba aba alina ekigendererwa ekikye oba sinakiini nga Buganda gyakola ki gyatayagaliza tukubiriza bazzukulu waffe bonna gye bali naddala abo abakozesa emikutu emigattabantu oba gye muyita social media okuluubirira okuwa obubaka obugatta abantu waffe n'okwewala okutyoboola ekitiibwa ky'abaweereza b'obwakabaka ekitiibwa ky'abataka n'ekitiibwa kya ssaabataka kabaka waffe tutegeeza Obuganda nti ffe abataka tugenda kukola kyonna ekisoboka
okuzza Buganda ku buwangwa obulombolombo n'ennono byabwo nga bwe twabikkaanyaako emagonga mu busujju wakati w'abataka ne Ssaabataka Kintu. Okusinziira ku ebyo byonna bye muwulidde ne bye mulabye, ekisooka twagala okwebaza okuba nti mukkiriza okutambula n'abataka, ate twagala okubasaba n'okubategeeza nti enteekateeka zino nga bwe muziraba zitandise. Mwe bannamawulire leero we muli, enteekateeka muno muzoogerere bulungi. Kye mutategedde mukomewo mukole ki? Mutubuuzira tujja kubannyonnyola nga tubanyonnyodde olwaleero. Ogenda mu maaso fenna ekigendererwa ffe ng'abataka ekigendererwa kyaffe kunyweza mutaka, naye omutaka bw'anywera ne Nnamulondo eba ekoze eki? Eba enywedde. Nnamulondo bw'enywera ne Buganda eba ekoze eki? Enywedde. Ffe tulina kigendererwa kirala. Oyo agamba nti bayinza okuba balina ekigendererwa ekirala abeera obuzito. Ekigendererwa kyaffe kyansi yaffe ki? Buganda. Kubanga Buganda tetuyinza kukivaamu n'omulundi n'ogu, tetuyinza kukivaamu. Buganda ebadde mu butyabaga bungi nnyo, akankaga mu omukaaga n'obulala bwonna. Abantu abalala bonna bwe bagenda ne bawaŋŋambuka, abataka baakola ki? Basigalawo. Tetulina gye tukola ki? Gye tulaga. Ensi yaffe tugirumirirwa nnyo kubanga ffe tetulina wala gye tuyinza kulaga. Wano wewaffe era wewaki? Wewaffe. Nolwekyo kye tugezaako okukola tuba twagala ensi yaffe ekoleki? Eyimuke era egende mu maaso. Webaziza nnyo, mwebale nnyo okujja. Bannamawulire tuyinza okubuuza ebibuuzo bye tusobola okuddamu, tasobola kuddamu biyinza bijja kuba tebitulemye naye bijja kuba tetusobodde kubiddamu. Manyi. Obuganda ne Uganda n'ensi yonna kati kyeyagala okumanyako obutaka. Lwe lugendo lwe Namibia kiwali lutya? Olugendo lwe Namibia tugenda kudda tubanyumize. Naye kye tumanyi era kye twajjayo ni Ssaabasajja Kabaka gy'ali. Ekyo twakimanya. Ssaabasajja Kabaka ali ludda wa? Namibia. Era tumanyi nti essaawa yonna Ssaabasajja Kabaka ajja kulabika eri Obuganda. Naye tulina okwebuuza kungi. Tetwagala kubagamba kintu nga tetukwataganye na buli akwatibwako ensonga eno. Nga bwe tubayise olwaleero, tujja kubayita n'omulundi omulala. Si wala okuva kakati mubeere bagumiikiriza katono, tujja kubayita. Babuulire olugendo lwa Namibia nga bwe lwakola ki? Bwe lwafaanana. Wandi? Nze Isa Kikulu. Nga nyongeza ku kya mukulu wange. Gye mwavudde ebiriyo biraga nti Nze Isa Kikongo, nkola ne Channel 40 Funeral Radio Bidani. Gye mwavudde ebiriyo biraga nti bwe mwagenda okutusakira amawulire gyali, bamugoba, bamugamba waayo tuviire ddayo ewamu. Kino kitegeeza? Ekyo sikimanyiiko. Ani ayinza okugoba Ssaabasajja Kabaka? Tekisoboka. Naye tekisoboka. Bwe kibaayo eyinza kubeera nsonga ndala. Ffe ng'abataka abaali e Namibia twamanya nti Ssaabasajja Kabaka e Namibia akola ki? Gy'ali. Wabaawo embeera efaana bw'etyo, osanga ebaddewo nga tumaze okufaayo. Jjajja, nze muzzukulu wa Gabunga Moses Wamazzi, nkola na Uganda ey'enkya. Ebibuuzo biyinza kubeera nga bibiri. Ekisooka, waliwo okusika omuguwa okuliwo kwe tulaba. Jjajja Kizito Mutumba Namwama ye Ssaabawandiisi oba ye mukubiriza w'olukiiko olw'abataka. Enfunda eziwera azaayogera ng'alaga nti mwe baakubiriza nti ate temuli kimu. Atugamba ebya Namibia ffe tetwakkaanyiza era tebiri ku interest zaffe ku lugendo lwammwe olw'e Namibia. Administration ye Mmengo ekulemberwa Katikkiro era ng'eraga olugendo lwammwe olw'okugenda e Namibia nti temwafuna lukusa era temwagoberera protocol. Ekibuuzo kya kubiri.
n'ekirala ekyokusatu ku kya Ssaabasajja Kabaka okugobebwa e Namibia mukutu gwa mawulire oba state media ye Namibia NBC yafulumizza amawulire ng'eragira nti Ssaabasajja Kabaka visa ye yalina okumala ennaku 9 ezaaweddeko yayingira Namibia April 14, 2024 kyensuubira bajjajja bataka mwe bajjajjaffe muba muteekeddwa okumanya information okusinga ffe abazzukulu naye eno state media ye Namibia ekitegeeza trust oba okugikkiririza mu kunene nnyoffe nga bannamawulire ng'ate eno ku butaka tulina okukkiririza mumwe ne bajjajja abataka b'obusolya waliwo okutya ku bigenda mu maaso bajjajja mulina okutya ku bigenda mu maaso kwabwe mwakomawo ku kisaawe Entebbe bwe mwagenda si bwe mwakomawo mwakomawo nga onansonyiwa okukyogera mwekweka bwekwesi mu byamangu okwawukanako ku kugenda kwammwe mu addressinga media ne mututegeeza era ekibatutte naye okukomawo olwaleero sijja kulimba amawulire kyetusuubira betuweereza audience eyagala kuwulira kiki ekyali bwe mubagamba nti ate tujja kudda amazima agali nti jajja abantu baagala okumanya kiki ekyagenda mu maaso e Namibia ndowooza press conference enejewo ebitakwatagana ffe byetulaba mawulire okusika omuguwa abakubiriza yogera birala administration yeminga yogera birala ndowooza tukwese omukisa guno abazzukutu babulire n'ensi yonna sijja kwogerera muntu n'omu kyekisooka naye ekiteeso eky'olukiiko lw'abataka abataka okugenda e Namibia kyayita mu lukiiko lwaki lw'abataka kiwandiike nemini kyosobola okukifuna ekyo tekiriko okubuuza abataka bayinza okuba tebagobera mitendera naye twali tulina eddembe ery'okutambula era twatambula era netukola ki netutuuka twakomawo ku kisaawe nga twakomawo nga bwe twagenda kwali kusalawo kwaffe omutaka gw'olaba wano Kyaddondo wano waliwo abantu babiri waliwo nze Mbuga Eramula ate waliwo naani ne Kyaddondo Kyaddondo yakawera emyaka 8 ate nze nakawera emyaka nga 5 n'ekintu naye ate Kyaddondo awuliziganya ne Mbuga Eramula oyinza okulaba nga kyenkoze kyawukana nekyolowooza nekyewandibadde ogamba naye ate ffe mu ntambula yaffe ng'abataka bajjajja ate tulungamizibwa mu amaanyi ge mutalina buloyo kyembaŋŋaanya okukola kati simba siganye kikola nga nze naye mba nnungamiziddwa kubanga okwokuŋŋanya kukyaliyo mba nnungamiziddwa kati bwe nkulungamya olwayo negamba nti ayi kyosooka olindeko naye ne nkusuubiza nti nja kukuyita bajjajja tebalimba basinzulira byabufuzi nti waliwo nekyetutanekikola ki naye tulungamizibwa mu buli kyetukola tulungamizibwa buli kyetukola kubanga aga amaanyi weegali geegaawula mmwe bazzukulu baffe naki naffe so bwe tuba twasalawo nti Entebbe nedda tukomewo tugende naye tujja kufuna omukisa ate okuyita abazzukulu tubannyonnyole tewali kijja buganda teri ku muliro nti waliwo ekijja naye twasuubiza nti tujja kubategeeza naye kyetubabuulira kimu ekisinga okubeera ekikulu Ssaabasajja Namibia twakakasa nti akola ki gyali ebyo oluvannyuma nga bimuwulidde naffe byatugwa nkoto tetuyinza byogera ekirala tetulowooza nti obutakwatagana buliwo buteeka obulamu bwa Ssaabasajja ku matika naddala okuba nti neggwanga eribadde limusembeza batya okwerumaaruma okwo ne batuuka n'okugamba nti aa katwetegule tulabika bubi nga ffe tulina omuntu afaanana bw'ati eyeru lyalumya abantu sijja kugamba nti no nti twerumaaruma naye buli omu alina obuvunaanyizibwa obubwe mbasomedde wano ekiwandiko yensonga mbasomedde ekiwandiko kino eky'ennono ya Buganda buli omu alina obuvunaanyizibwa ki obubwe abataka twatuukiriza buvunaanyizibwa bwaffe obutukwatako eryani Ssaabasajja Kabaka naye siwa kuba nti twerumaaruma ne gundi watwerumaaruma naani noono nedda
echo siwe chali era obasajja boli muntu bumukwatako era abataka yensonga lwaki batambula bagende bamanyi kiki ekikola ki ekigenda mu maaso kyesijja kweyatulako mwekyemwogerako ekigenda mibia nze nga mmaze okukola ki okuvaayo ekyo sinza kyeyatulako. Ebigambo byebyo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda akomyewo ku butaka. Tukulisayo nnyo masomo gye kulikayo kulikirayo ddala. Twebaza Katonda olw'obulamu bwo okukuuma ate n'okutuusa Bannayuganda ne tuddamu okulabako, ne tuddamu amaanyi, ne tuddamu essanyu. Amaanyi gaadde gaatuggwamu nga twebuuza Kabaka waffe oba yalagawa, Kabaka waffe oba yaddawa, nga tukunoonya taata wano na wali naye nga tetulinayo tukulaba. Naye kaakati kituwa amaanyi, kituwa essuubi nti okomyewo era tusaba Mukama atukwatiririko ddala, atutambuze buli kimu kitambule ddala bulungi, tulabe nga tutambula nga bwe tulina otutambula.